Yep. Yita munno ali wala ina. Audrey. Mukungani. Baganda bange batide mujinja galiza naye ebitambula bitegira naye mukungane tusoke tufunemu ekibozi wano bamafia nga bulijjo gwabwe bagutandise bwe bawulidde ennaku nyezo batiddemu. Muere. Tutandike. Hi guys, hi everyone. Martin Indijo. Ugamba utia musajja wangi. Mchariyo. Patrick Chibuka. Muere mumaje Doni. Kaboyo. Mwere tuogeremu. Anyway, sija kubaluisa nnyo abamazaali bwa baganda bange kiri kitya mwamawerire bintu byo bannange mbadde nkyali nawe inaku lwowulidde ngenda dduba wa muganda wange luno luba lwaba mafia. First of all, bannayuganda mwenna ngenda kubalamusaako. Nti muli mutya? Mujebale byonna gye mutuusizaako engalo abanjagaliza birthday gyonna babuuzizaako naye kinkomezaawo amangu bannayuganda abandi obubi obulala. Bemba mwagala nti ngende nfe nja kufa. Nga mugezezaako nga munswazizza mu buli ango yonna munoonya munoonya okulaba nti munteeka wansi. Naye gyo twayogedde ku mukisa nti omukisa bwe guba ogw'omuntu guba gwa muntu. N'omuntu ne bw'omubikka ebigoye bifaananagana bitya. Nambuza sekretari wa fari wa bambi. Ngenda wenzi jao wenyini. Ndabi ebintu ebi ita ku social media. Nzo manyi brani sitera kubukira kintu nga sinaba kitegeera. Nze mbadde n'abantu bebagula obuguzi okumbeerako. Way back ngancha ali eri ku reach out emunyunyu. Abantu ne bafailing okunteeka wansi. Byonna nzize mbiyitamu wano simanya akubye busasi simanya akoze nzize mpita mu bintu bingi naye nga olwo lwonna kubaaki kubanga nti nyamba bantu batrailing abakozi bange mukole bino mukole biri akasajja tukateke wansi naye nga nakola ki kiki kye nakola kye njagala okumanya kati zine nako enyaze nawadde bannayuganda okuvaayo okuyamba zibakanze. Abalala babadde eyo mwagala bagwajja kati oli eyo musajja watu n'amasaati go pushinga bajje bankwate muganda wange ogenda funira muwa bankwate kuki
Fetuwa manye omuntu abadde omuntu tumumanyi eyajja agobereranga sekretari wange yonna gy'abadde alaga amusuubiza ensi n'eggulu mu banteeke wansi. Ne mumufosinga okukola byonna bye mukoze, ne mubafosinga okukola zi video simanya bajje banteeke wansi muzitwale wa president. Nze president namubalekera ne ntuula wansi neera nakyera kikyabatta. Muwulira mufa. Omusajja namugyako engalo n'enzira ku byange n'enzituula eno n'engambo wange kankole ki kansevinga obulamu. Nze kennyini baali bansindikiddeko wano abantu. Musajja ne bayingira mu nnyumba ng'era security weeri. Okitegeera bulungi nga security weeri. Musajja n'ayingira Katonda n'annyamba n'azza bibye ebyo byonna ne nsirika. These are the same people. Ne bagenda badda ku be. Oyakumba ku keji. Sokondike mbalo kwataganya abantu wano. Kubanga abantu bansobedde. Mwagamba nagwamu ne nzira ebbali. Naye olwakanzeemu ne ŋŋa nti ŋŋenda kukola ekitabangawo Uganda mumpe ennaku nnya. Mutandise kuvaayo na bufaananyi. Ebyo ebintu nze nabimanya dda. Ne gye mwamuteegera ne mumukwata video. Kati mulowooza nti mugenda kunteeka wansi. No guys, those are mere allegations. Bananga tuba tukozesa abantu they are above 18. Omuntu teri muntu wa Uganda asibirwa wantu wa muntu busimanya bakuta bakute no muntu. Naye waliwo ebintu omuntu byebogera ku Brian era abamanyi bo bamanyi. Neze nabagambye mukama Katonda agenda kunwanyi sentalo zonna nzimalirize. Omusango gwenda kola kwe kupaledinga sente. Sente zina paledinga zaali zange muganda wange. Ekibaluma kyekyo nti bo obuntu bwe bakola buganya okuvaayo. Naye ngezezza kuba nkoze ebintu n'ensirika amamotoka bagabbye ensirise nga ne sente nzisasudde ne bagatwala. Ni bajja ne boikobana n'abasajja eyo abanene ne bagamba simanya mbu obutayinize bintu simanya akoze ki omusajja omukulu ye najja n'ayimirira ne ku TV n'agamba simanya omwana yajja n'anzijjako benzi ani yagamba nze sivangako maka gange ngenze kunoonya motoka yonna ekyo kiri ku record mwajja wange nga mwagala sente ngoyagala genda Nigeria ne nkuwa sente ne bamafia banfukidde abasajja. Omusajja wamwe namuta ni mujjako engalo ne mbalekera president nga ndaba ngenda kubifiiramu. Kati ate n'abakozi abange ete nabo simanya mubategeeyo. Fe twabivaako ne tumanya nti tupondoose ne tumanya buli kazannyo kammwe ke muzzaako. Mwakwata mu video bungi nnyo. Because you're promising, simanya mbuchi, simanya tugenda kuwa nyumba, simanya tugenda kola kya, tebo onagana, tujja kukola ki wetu. Omuntu gwe mwogerako yabadde ku birthday gulo. She was doing each and everything. She's live and kicking. Wali yeyogerera musimaya mama we musibe. Bananga atai want to appeal ku TV zezimu. Bananga ndi nange nina abantu ebintu byenna bakolera. Nadala bananga abantu I'll come out with these people of Uncut. Uncut mubere professional. Mubaddeke wange mwina muyiseko mungalu zange. Kafuko and the team. I don't attack people, but mu respectinge ko ku bantu mumanye ebintu nga bwe biri otandise okugamba simanya biki biki oli yakutte gundi simanya biki muganda wange kiki kye nabakola kafuko wajjanga muzeeyi wafa ne nkwate sente bisitajja kwogera bingi ne nkuwa amapoloti muganguzeemu. What else do you want from me? Bwemba nsirise bannange mundeke nagwamu bambi. Kino bwemba nagambye nti njagala okuvaayo kuyamba bannayuganda. It does not bring this. Bannange munswaza, I have a family. Gububa wuliro oyagala mugati nzo mugati naguvaako. Omugati nagubalekera. Zisente abantu ze mukabira atenze tezali na za mwente wati nze zali zange. Nimwe munzitira ate kusente za mwiwa msozi mwagala okunzitira ko storage. Nabibalekera ne ngamba bannange president anjokeze engalo ne muteke bali
mbera yo mkayumba kange nekole ebintu byange biga ebingasa ne family yange. Ne this is going too far. People plotting to arrest me for what? Nti munswaza mujje mukubi masasi kigwe. Dani okubera onti bulikisera mugenda kunswaza sina kye nakola Uganda. President, you need to take away these people. Abantu obagala kunzita sibitegeera. Sibitegeera bannange babbe motoka zange ne bazitwala ne bajja ne balimba limbere mu state house simanya mbaya obtained simanya goods ne mbagamba nakwata milioni zange lusanvu mwabiri neziwo musajja ne tuziteeka ebweru nabagamba simanya nasasula ku first batch je mugamba zinakwata motoka ezo za gamba nga nazitunda da nazitunda manyaka ngosobola okutunda motoka ngeri manyago oba otikadi ojijewa nsirise ebyo ezo zone zimanya nti poteya. Oyo mkula nene ye imiriza wali nobusuti ali mukungamba simanya bichi simanya omwana simanya agenda jabantu kuku because of your envy or envying nze nakwata sente zange naye ate mwe mulya za abantu zinu za abantu simanya za siri mwezo mbonswaza bwe nebwe mbanti nakwata nebwe mbanti nakwata oba kagube mutwalo gumu ningukuwa gwa kuyamba kwa walito kulina at that particular time walito kulina. Kwa wasindikira babuloka bo nembagama ne parking ye yange jude. Noka mutabanyo nesa mutabanyi mwanzala. Mutabanyi tujja kwejira mpola. Nze njagala milioni 10 soke ngende Nigeria. Omfukidembera muntadde mukatu mwakala kunzi toba muzite. Mumuloza nze naba asose. Why are you people wachi mundi bubi we muti njagala mungambe. Omusango sinze asose zokuvayo kuyamba bana Uganda navayo na mutima niba abantu bavudde ko ndikati kubana Uganda zenna ebintu nabivako nange ne manya kitufu ne manya abantu tebagala gwanga lyabwe okisegera bulungi bye bali mu birala buli omwe aga kulya mu buli ne kivako ne kita ne kivako ne kita. Sigiri yanjo cha nenjita manda nengata. Banangi. Katati muzemne mnyumba ya agente. Ate sitimanya bichibichimu. Oyo kakaiso odia yogatirizo obufana nye. Shigera bulu njimbuko mbu. Owoza mbu okwe gamba. Mwagala kunswaza. My dear. Neda sebo. Sesiri na chikumi cha muntu che natuwara. Sente wange. Bwale mela yo. Nesita. Ena nja kutoba mbere watera mbere nga bwe nali kubanga sina nze gwe naita banange mpuliranga neta midwa every time Brian White oli ne yesimba ku TV musimanya akute mama woli simanya musibide hatred ye yuna yachi ku TV na bweso nywa siri se okusajjo wogusati ampukido wogusati oyo musajjo oyo gwe musajja gwe bala mugo utampeke byo nabyo wadde musemwa imusimanya mwagala kunkwata mujja munkwata oba munkwata mukube masasi chikwe Uganda manya tina jivamu neba nage neta midwa kutambuliranga kubunkeke no chichibobo yagala president twamukulekera uyo gabagaba buwungo lyawo oli mu bintu ebyekiyayeyaye bitategereke kambo lyawo abantu bali goba doba kola mu ebyekiyaye ebyekisirusiru bakweta mone bona besi bako kati nze siri dala nti nza agenda okubezaawo man nedda oli ku brani storage chichi. Nabaleka nembaleka mkwate bintu bya mumulie sente za mwe weziri balakira mundeke mama tunatye nzikiza tugenda kwebakawa kino chitiridde muzibye mwagala kulabira dalanga muzite wa muzita muzite zemune Katonda yampo mutima kwanga manyi ne mange yafone kitange nafo ne jajange nafa kati olo chichi chenina kunzi abana bawala bajja kula bana bawasa ngaba gama nti agaka unga bajakana abanawe bannange tukoje insefuso bayachi kisibitegera bwo dino tyo muntu no mukwata no musiba simanyo bye motoka simanya teda chikabiri ato mutati emotoka ezo zaina kubaira walinga bizibiti ne muntu ala mukoti omusajja olina approvinga nti dala
Emoroka nazitwalira kubwerere ne bantu ale kuzira ne banyongera yongera emwangama mbusimanya nakuba abantu amasasi nakwate mmudu eh byonna byonna muze munjinjika munjenjeka kujenjesi story kitite kigenda mu maso munzite olunalulu gwe bana Uganda ngaba zisi eh banange abantu basibazisa abantu sinza agenda kuba soseyo nze sikia ne bwefa lero kafe Niyate okuswaluka kwa kuitiride. Neda. Monsirika, ogendo kula bakuchoje. Kakati echaba tisizawe naga iti muna kunya. Nenda kubayo kunze kola. Teche echaba lemyo kakati bati okuswala. Kwa bazeba teka teka mwabu sente. Weo olobu sente mbalaga mkulembe zenti wakula. Which is okay. Zemite vinku watako. Naiwe manga mfudeo njagala kola mumbera. Yange chuchinaba denjagala kola. Nenda kunyaza batisiza. Eh omwana omwala mwamuyita mwajja kole biki ye nabadduka kate nadda nalowoza mumupoye kubanga ye atyo ba obasa nguza amanya ne mugama munnange kulwobulamu abantu bate baleke muliye mupanga panga ebintu ebya kisirusiru naye nze nno kamba buliri we bituuse ndi wakufa na Uganda bonzi mba mpulira ndoza mbasibula kubanga bana abasajja nze netamidwa Oli watu de, ulebe ebintu ntu ebita tegerekeka, simanya bankute, simanya uli yako uli kakensa, jedi atade, simanya yateka ye ebintu. Kakensa wanchofu vila kumuzei kakensa, tuwa ya gala kuomu. Eh? Jone kakasuku ya kugambye nti no mutereo just butezi, no mugambu ze sagala kuingira mu bizibu by'abantu. Sebo nze siri bizibu. Siri bizibu, mwe bizibu. Mwe bizibu abagala okulaba. Tote kanga yomu limu gona kwe nkoze kakensa. Ku media platform yo choko gama na over Uganda ngate yadde kale newe mbanga nayamba abantu babiri ochegero gama ati niye ebintu ebyecha olala wakuba motoka yange simanya anyo ndo gaba kuma chichi ofachi nange ofachi nange chichi chofa nange video zo mwa recordinga petelevu nyinji but which is okay but the person you're talking about wali wano Abantu kugamba bintu byakulya kumulya okupangiriza bupangiriza kupanga kulabanga abantu wapa kugamba kupanga bupanzi bwe muti kugamba bwe muuliranga omuntu obata kugamba mwala banga najja negundi yange omuntu ayagala munna Uganda temumwagala temuina chemumwagaza Abasajja bamfukidde abasajja. Chichi, munzite ugona gogu gwe. Zesite kufa banange munzite. Eh, nakula musango. Omusajja mwamukayanira. Mumulinganga bamulimu butusi. Netumuwalekera. Nze ndi kubyange. Oba ndina kubiki sibimanyi. Sibimanyi nabye ndiko. Abasimu basindise mu nyumba. Nange byonna ngenda bipostinga. Abasajja ne bajja mu nyumba. Bagala kunzita. Dina sachi utecho chiba chitegezachi. Kati oluva wombo atiteka you cannot simanya bicha kute simanya te do I look like that tunuri down on Anatalia you came into my office Zara niyo munteka call wokuba baba wadde obusente muganda wange zinzo okuwaza gwaye wange ngabwe mulowoza niye omuntu wabata kuwadde chintu chikalu ngabwe nakere ncha ninteekawo chinateekawo muganda wange Tobira ngao kudao kusagira ku bantu banayi. Kafu konfirako. Confront mize na bagambo mtu yenayi no buzibu. Jangu anini buzigi wange. Omburi yenti brani kuina kochi. O buzibu. Nemba mwagara kuzita. Aze siti ya munange. Zinaraba yodangu mama angenga ba muzika. Nitata wange buliomu. Katukubwa biyo katibye vijuride. Uchege na bulunji. We bijulide naye nze sitya fenalye kubo sigenda kutya maswaza ne mwogera kozatya babatadde mu kamera eh ninga mwe mwajange wange you need anybody number wa if I said nti nchivudde it's okay bwemba nagwamu kwetumpa tonyamba tondisa Banang, omusajja nga ngezezzaako kubeebalama.
Panage. Ngezeza kwa kubeba lama nkolee byange. Nonye kubantu abalala. Nzide kwa gama kukumentaria nkula. Nzide kubiyange. Neyo namu nonyayo. Uba mbaba gamba president. Sete ya zitele sanze. Muna bati muna nzita. Nze muzei na muja kengalo. Nimubale kera munage. This is my friend who I said the government can use it. No! This was out of heart, my brother. I did this for Ugandans. Teri muntu gwe bawabu we sente nazikwata nazigaba bwatyo. Abasajja mubalaba singa abantu tebaka ababizibu. Nze nakwatanga sente zange nezigaba man. Na kuatanga sente zange nezigaba. Tutuwe mbintu bya olukosombo bichi mungusumanya bakwa. Ani, singa kwa loza mantuvali bubi. Nebuli gwebawa, yezibika. Gwebawa, yezibika. Ate wala wa mtu ajeo ka initiative wakasobo lukwata kugwanga. Baku wa mubi. Zinalaba ngangenda kulusu ula mwaka ba. Evyo mkule mbeze nebite. Zinalaba, abasaje eba nkwatira waliye chibuli. Nibante kakao, simanyo tutuwa tute motoka. Nimba gamba nga nevi six zizino. Wacho msa joinu taprovinga. Sente zino nalinsa sura za achi. Simanya, mkodomi wa ambire, simanya bichi. Basa java nene nyo, muganda wangi. Fetu genda kubibwa angabu bibwa. Tugenda kubibwa angabu bibwa. Nabile kaa. Kwa nsina chena chichichichi, oba cheva mpabu wibyo, nabye namu nange tuyo zange. Hibyo nembi vako. Banange rango msaja waga wini, you need to stand with me, banabasaja bagala kukukundi ya amuduli. Minze sina, sete tezidi eno banange. Tende ziri wa msaja yuri, zinatuka nemba, nezira biyange, nentule no. Ngandaba, omusajja we bisati, oyankuki de bisati. Wakende kumacha, olikuwa wabu video wa mwesimanya wa mwakola, mkati mpubu kagambye, muna kunya nino kuyamba na Uganda, angabu inabadenchi gani, mwari mwaka anti naguamu. I just wanted to help them. Even tutemiba tuka ko, nemba ganze ninaka antuke njagalo kola, angabu liyomu afuna. Aya sija genda ku office, kati yako kala rumie, awasaja wakala kunzi jako ujamu tuwe, storage. Omuntu naba bumubunkenke nogera mu toilet ngo kuli kubunkenke nolaka wali kubunkenke banange chichi kino baba bagama ndi mulundi sebo ze ndi munna Uganda tuino kutuka wetukoma omuntu wa baba wadde wazi genda. Umusajja wanemera ku no planting abantu ewangi nobera kuba nobera ewange nobera ewange ne kugamba wanu wali wegana sesina biki simanya tetujja kwete kanga bana abavubuka simanya abatasasula musoro ebintu byonna munange byinaguranga that was tax because everything was taxed ninza nokuba ku bintu ku myaka ebiri gye nagaba cent nakusinga mirundi asatu oba bisatu okusasula omusoro. Kwa guweri pa guweri pi. Kati uliao, kumutabani wa president uliao, mbo simanya friends of what. Utele, zigoba gamye muhozi muzibe wa mumua. Tasobola kweko le rabi intubie. Goba gamye ba mwogere ba gwezi. Ngati wa mugende la sani hasiti kumutre iningida. Goba gamye muhozi tasobola kuogera gogobera kaa obuli chisero. Uliao furinga banna Uganda. Neda, kipu papiro itele tujiveko. Yimiriza o brand inga kwe. Zepala msikutia. Sikutia. Na basajabo nawe muku wataganye na bobo. Bama sasi mungkwe masasi. Na yenze teri mbintu ya kuda muku usi mama nkwe tunzebalabu. De. Mbabu didi dewo. Gemintu evi teri mumakuru evyo. Muneso nyewe. Mba magala kunzita munzite. Munja kuwa za. Mutute sente zange. Atina magala kuchichiche muagale chisingao. Nama tuwe mbele na batera na mbumu wa nchusiza. Chichiche mwagale kusinga au chichiche mwagale mbawe. Okuogele wogezi nchi ngeenda kuyamba kuba na Uganda. What was the problem with that? Ngamba desi nama kuyogela ngamba desi mbijia yebe vye chisiru ya mbu. Bitu mwabi kuatada.
Abana leba gendo genda musaruni ne baba goberera. Soko je. Sefe tusobola kwe nyumba. Oyo msajja mwe bichi. Fe twagala kantu kamu. Tukolere ka video fe chiba chiwedi. My dear. Nze munange simba era gululi ebintu byamala kutandika nze nimba because sitia. Sitia. Era nali nakakinyonyola bantu. Nti oli mu bigwa kenyini novayo ngoyogera ngabo mwanimesa. Mwanimesa nite wadebesa mukisa gwange. Nze sikumanyi. Oshegera. Muganda wa waduwa kusirika. Oyagala banzitenga chiyenje. Kwa ngaba asirisete yejusa. Wange. Oyagala banzitenga chiyenje. Nine dembe liyango kuogera muganda wange. Nina dembe liyango kuogera nina. Tiba genda kudao kutusi wako bintu bitali mu makuru. Eh? Kati onani. Onani. Bali yao. Walololo. Banangi. Umusajyo yusimanya kakensa. Onemedeko kakensa. Bwabo inacho manja muganda wange. No nye namba yange. Obimburide. Ungeti musajja mukulu nkubanja. But you should leave people alone. You have your problems. Ebintu ebya kutwala kuchie. Yokole ebintu byo. We sustaining. We tereze mupe kubantu. Simanya bubuloginga. Simanya obulira bantu maulide. Sibi ebya kutwala. Gendo nonye sente. Okole. Egwanga likwesimise. Tukole ebintu ebitu zimba. Zinani manyoli na mwana mutu. Uli musajja mukulu nakula vaninda bwa. Musajja wa ino mutu wa munene. Ningamu musajja olu ichibi no yakula. Do you think those things are gonna put me down? No. I have Ugandans who love me. You can't even get what I have, this viewership. Tosobola na bafuna. Tobasobola. Temulowoza nti buli muntu ye na my brother. Petubera yenu ne tusirika, but we have people. God wa bantu abatu tegeera. You can't even make what I have made. You can't. Mubira ukwesi waliza kubantu. Mubantu mbabuzi zake mirembe. Mubabuzi zake mirembe. Kwa baba gambia sente zini mu blackmail. Sente zini mu blackmail. Uyo musajja ne bamukwatako bukwasi omukazi n'amutandisa okumuwa busoda n'atandika okukolakola ne yafuuse jute buli muntu omufuukidde jute gwe gwamanyi abagabana sente mu state house gwe gwamanyi yafiiriddwa gwe gwamanyi gwe bali epinze gwe gwamanyi bwe bakoze batya gendi w'omusajja akuwe omulimu. You can't make what I have. I have people. Muve ku bantu. Muve ku bantu abantu mubaveeko. Nze presidenti namuteeka wali bali. Nimanya nti yesigiri enjokyeza ya njokya. Nina abantu sebo gwe mukulu kakensa mu abali awabagala okuteeka obutesa abantu wansi my brother. Muve ku bantu. Sente tezigenda kwa hizo sente ze mubera kwa hiyo kundi. Akati mutade yo mazo kumuteka yo. Awede. Mpede chi. Mpede wa. Go ankola. You made me. Mkana ngeleba na abantu bakule mesa nubulamu. Nebo obe umote. Badja. Bansi ndikirevi sajja ngabia galabi intuge. Yonambi lina wanenu. Mama ne abantu mwemula oza brani simanya ina security lwachi abera ne security simanya muganda wange munnebyo nabera nana byakugezaako bugeza nzo bulambu wange buzibu lalaba mpa butwa nebyo nabinambuka bibuke mwemula oza nti nze simanya ndi nze obulamu wange nature wa chawa da bali
Simanyi mubantu bange buli mukozi yenna yenna yenna. Simanya sete yazijja wa simanya bichibichi, simanya bichibichi. Gwe jangu oyogere bwoti, simanya bichibichi. Banange chichi. What's the problem? Chichi. Mumuhoza abantu baina tuyina abantu bafe munanga abatukiririzamu abatutegeera. Abasajja banzibye nsirise. Nalaba omusajja omukulu. Yenayena yesimbye nakasuti ojomotabani wange simanya biki biki dizi muzee you have to sit up this impunity simanya impunity simanya nyompunity sabo kimala okutwala emmotoka ne sente zange munawu ya brothers ono wagasati simanya kyobokola waliwo omusango genda kusibya nakugamba sebo go bagamye zeneko ne kugamba ba munsi ba munsibe sente zange naziwayo I have proof. Sisi kwenye bila kuofisi ya presidenti, tu ina basajja abakulu, simanya basero maba wayo musoro. Gwagenda kungera agera nyamu haba basajja, if at 33, nsobolo kore bintu ebye unisa. Kakati yoro, gongamba mbasero, mbali basajja abakulu, bongeze samu. Bwe mbanze nkugambye buli kintu gochola bakina wanga banna Uganda kyabanga ko musoro. Uriyawu yogira byo yogira tobitegera na bitegira uriyawu ndega bulezi ga sati bulidachika kulemera ku bantu muzagendo kutwale wa muhozi nzagendo kutwale wani nze kugambe kubage muhozi tayogira muhozi kasiru is kasiru muhozi mute these people can talk sigwa mugendere sana so mu training ira ne mufulinga fulinga abantu muriyawu abantu abantu mubali mwemulemyeseza ni mmero kutuka ku bantu mwefuula musimala lero nafunyeyo ka group muleke ngebyokulonda bitambulira mu time ne bituuka ku buli district mubudde emere yali tasobola genda bwetu mwe mutaddewe musajja mumubuzabuza mubuzabuza simanya tugaba obubunga bubiri simanya tugaba obugunga abantu bafa enjala muli waneno muli kufe zisina kaunga ka bantu gwe kibalamu. Mbira kodala. I know what you've been plotting for me. Nehemba gambi. Nzo kuda mo kunte kambi intu vye chisiru. Vye komedanga sina intu vye nkozi. At least mugenda kunku vama sasa. Nkoji vannagi. Nabe wala, nembe wala, nembe wala, nezireri. Musindi sabantu mnyumbo kunzita. Biganye. Zikatunda yankuma. Ninabantu wabansabida. Uganda nziwe mba munda binesa chute temulohoza nte byange byangu. No. Ndi mubi nsula mubi. Abasajja banfukidde abasajja. Bananga. No gambo ba Uganda njiduke moda gewa. Ati nga yesi yu. Bananga. Tukole chi. Abasajja batusibye kaka nyaga. Buri akakona ku nyumba noga obaba nnonye bannange tuli watu kuno mulembe ki eh tugenza ate mu bya kijambia bannange nze mumveko president woba joli eyo nze sina kinakola basajja bo you need to bail me out oba kunzi tabanzi te kigwe nkoyo kubera mufia. Nkoye, fia njikoye, banange, nkoye. Memula oza andi masa, pesima ya rachiba mkuma. Bia ndiko tembima nyi. Osulo kutemu uchebu oti. Utunulanga gwa kwa te gwa nikali ye gwange liye sete. Nzisiza wa Bank of Uganda, banange. Storage. Omusajja mbere do musajjo yabasajja ba mbere de bayina akakundi awo simanya ba mukula simanya bani bali awo bagala kunswaza buswaza bubali awo kati tumukole kino wali omukulembeze bwanala banange president gwe mwagala okulaga ebyo byonna wache mutu mukumuparedinge kana katoka amyeze ebiri tinaka kute banange ndoza bantu alo oba mubatwale wa mudyoke mutegere muwewere nezo na video se mwagala okuleta byonna Nabibuka da. Nenze mbade mbalinzi. I was just waiting for you. So Mr. Kakensa genda maso odiginge. Ononye. Ebifana nyibia.
Bia sekretari wangenga achari muto. Nga obaba mkubi obaba zimbi atia. Teka yali Brian White. Muve kubantu. Banange muve kubantu. Mwemoza. Kwa detaina bantu. Ani bano babo. Gwe kakensa nkusiwa no kola live no funa bana abantu bennina gwe. Tosobola bakwagazaki. Muli basajja bakulu mwebuza webuza magezi ngusimanyo nnyonyola. Onnyonyolani. Omuntu ateka ekintu nga tulina na credibility. Look for someone omunnyonyola omubuuze. Ndabane ne mubera au ne muba nonya gwe gobaga gwakuli wa Brian White. Kakati sako oli otya oli mu mbera ki? Owange lino dwaliro. Lino dwaliro. Oli mumberati. Sima nyaba kukutewa. Muganda wangi. Ama tumewa uvinga temumba nonya. Prachite mwamu nonya. Yo stera jiali. Ama tuwafetuma loba obafuna. Tuwa polisi chinze. Tuwa tade. Yamu lepi nze. Sima nyaya yamu kute. Sima nyaya yamu jemu imbuto munana. Why would I abort? Kati sente zemba nina ziba zinyambirachi. Intonutunu. Think. Ngala bii. Ako kabi. Mwale mokusi wa siwa kebye mundu. Bia aga na nebiga na kakati muise. Mwagala binombu bia defy dominiti. Simanya jende genda kuja. Kale jende wali. Banangi. Uli kutuli kubunkenke. Bulibwe njini bwenye. Ate buno sibu ono msajja mainjo. Babu no bunkenke wani. Embere suse. Embere suse banange. Embere suse kuyomu la muzi. Bana wasaja neda. Nabasi likirira ni ngamba chichi. Zona meeting ze mutu ulamu. Bulaya ni chino. Bulaya ni chiri. Bulaya ni chino. Ninga nakulaji. No. Not today. Sirero. Not today. Seja kubakiriza bannange. Kuluno le mama kutwala bra ali mutwale maiti. Nze nkoyi gwe mutwale byange gwe mwefula mwate bichi. Mwe badonke mumveko mundeke. Temuina na chemungamba. Temulina wo. Bonama abakwata mu video abalane mbagamba simanya bagambe simanya bali under age simanya baba kwata bwa miaka simanya 16 bambi nino obuddo nenze yobyo nate bindia. Guess what, I'm solid, very solid. Banange abantu bakusobedde obaviiridde yonna bakudunayo. Neka spesa katono kenina na kumu akala kabuli zingaba naimu na kumu katuari. Ata male minundi abasajja agezeza kukubuge. Neba na abasajja bale mede kuchiba itida kugamba chiba kulachi. Chiba ita abantu. Bale mede ko. No muntu wakutaka, you were saying it, why did she have to say that shit? No. Nkugambe wanono gweno ba mafia tebali naba kuzinga. Kokebali kusanga mukamoto kako, neba kukwata bulungi nyoba jako geza vyo ya gala batambule bagini. Nga toina na gote gedeko nogu. Owenga, gubare pinzo. Gendo onyonyolo muntu nga toina na gobi nyonyolo. Gente abasajja banko zewe batini batambula ni bagini. Nesebo Musa zendaba. Temugenda kunsiba kugali. Nganye. Not today. Nganye. Benange tugenda kufira mchibururu. Tulikuchichi na. Tulikuchichi na. Tulikuchichi no.
Gwine wova mchintu kwe gambo voya gara genda ato musaja bamalire dala kukuli nyawansiwa kuteke wali ngaka uka wakutiri dala. Badonke bambeko sebo. Neda sirero. Teba ina na cheba ngamba. Tewali. Abantu ina kwe balumira mayumba. Teba ina chakuri. Atuli wanu tulimumbere tategiri kika. Tituma ina jetulaga. Ate wera likirida abantu. Wato gatako loko dauni. Chechiche tuliko. Chechiche tuliko. Tugenda kuwera ngambitu ya kutiati ati ya bintu ya tutategira. Note de sirero nkoye mukuluka kensa ne timu zozo neze zaba basajja babisati abo oyo bala mwape kumkuwa pocket change, let him give you some good money, real shit man akwe kusente lezili mwa magezi o blackmailing abantu ngo genda funa mu bine bintu byachiayo bivemu golozo genda blackmailing abameka Gubera yukuti kukatiza ufana. Nyi simanya akosebu ati simanya ulu. Yu simanya ulu. You wish your sister to be like this. Murina bane murine vizibu gasajja mwe. Omuzira kukuba. Uri kubula yani. No nyaka sente ko. Okakole mpola mpola. Utiririnezi no sente ze mujia kubantu kuchifuwa. Simanya ze muagala kubantu kuchifuwa. Mba akati chichi. Mbute simanya. Bona kola buoti, tugenda kola buetuti, nze sija kubitia. Obane nudu zize muagale zange mujazira ba. Temumburi la nze, bamba kula temumburi la. Hey. Tunabeda ngao kutia, katiba kutegu, nisimanya katiba mugambi ayogerebu hati, tugenda kuyi ya tutia. Hey. Katiba kafuko wabadosu wilanti mungenda kuwa sente nze Brayani. Gwe kafuko kalia dakada danze kankubuli Brian abantu wasabira abantu. You took my money. Na ye nefu njiri rajo nefu njiri demu nebaganda baobe. Mukwale nze sige na bavuma. I won't. Because I'm not like that. Nene we muli chivafumi tamutima. Mbusimanya sibeba naba wala buka buka. Sidi nabia kola. Gwe mbamu mumutu nulia zezo standardi zange zendi mwezo. Because I've got work to do. Nina yokola, nina yokuloza, nina ni family yokuloza. You buy me the devil uji, simanya bichi bichi, simanya okute mama omwana, simanya bichi. Katinga mukwata mukwata kuchi. Mwagazachi. Banange mweso nyiwa abantu, mweso nyiri dala abantu. Omuntu waba yakusinze yakusinze baba kuiseka kuiseko bobo yagala genda kunnyonnyola president Yoweri Museveni jali geno munnyonnyole bibyo neto twalanga yo ngambo gwe gwamanya bani gwe gwamanya kola atya kati huyo we sonsese muhozoti omusajja goteka ko budeya gwo buunga tavanga yo yadogamba bavubu kanti obachichi oli awo mwesi basi bako friend this manya on behalf is muwaze mute wewe obagwa mtu ala maji olia olia okugamba olia obuza abuza bantu oganyo wesibye kubutala jangu sebe tukusibe ko balu boss oberere dala mbutala bwoyagala mulira yambye bano simanya lira koze bwati simanya koze bwati bamala bikugamba wano obusente bono omwana omugenzi bwabula. Kwenye msajja gwe saga nyona kugenda wala gwe. Nze nakugamba boba we ulida. Bambine vyo kugenda musimanya we sima sima mbani. Simanya hapa mgotu kolo kaka. Simanya mgotu kolo kandiko. Simanya mgotu kolo sike. Simanya mgotu kolo huu. Call everyone you want. Inaboba antunga fe. And they have where they report. Temugenda kuwa tutugenda kuwa mbintu ya kuwanga tutia kutiba nangi. Tikundi huya jisewe wekweke. Nada. Eno government ya wano mtu ye wano kwewe mili mumbu simanya zengendo kola botu wano nakulira kwa gaba abale venue kwa kolachi. Wano hey, Brian, hey, simanya mkwate.
Adi debi nebivubu kabye. Mumu kwate. Tulage preze tite. Security te. Jeba mwa. Sima nyaja ajikoze sa. Kwa obstructinga. Do you think a man koth? Ndimo siru. Akasajja wakanyu nyunta. Teka chaina na program. Kasajja katu. Sajjo munyunyunso. Neza abana nazo cha zagala. Wato muteke mbuziru. Atembo mbeiringe out. Banangu bagwezo sente zikuomera zitia. Unyiga banno kubanyigiriza ku boti go wulira nti ye sente woma. Omusajja omujje mu sente. O mukozeseza ku biki? Oyagana oba neza matoki na zonga wa signing a signing. No. Tukoye. There is nothing here. Abantu nze kugambye nti ono muntu gwenyinza kugamba si mwana muto. Nze kugambye boriri nyako mu ngato zange mwenta ambulira muganda wange. Oli kitegira. Mwemutula babula bino deno mugaggo gamba kini muzi nesimisa n'abantu. Tusula tutunula tuti. Tusula kumpiso. Nugamba ate singa nasigalayo mu bwavu. Ate n'obwavu nabo si bulungi. Uga wasinga nakola bwenti nebyo nango byebuza bwebuza chichi tu chichi debula bubaba bantu banange zikamba bulire ndi confused newe munda abantu bana abasajja banange. Ubamba wenga mvidi zimba mkulu kutamu tegirenti kati mwampamba. Bulichimumu chitute. Mula gabantu chichi. Oli no malo kubabantu. No pomutu. Nula geji nyomba. Simanya have a house. Very big house in Kololo. You steal people's sweats. Nebo yemba nakuwa milioni chikumi. Za kuyamba. Pay me my money. Omutu ye nane wobo kede ncha no sasura kuglasenu. Eva yiyo. Chiri tinti agreement otunze. Nze sajja ko uwo mkula, sijanga ko uwo. Kabe no yo yasa, sijanga ko wa mwenga manonya. You send people. Shafiki na kuata milioni rusanfu. Mwabili nazu kuwa cash, noja noze gana, nonde tela polisi. Polisi nadira na yuza mwe mpapulambu, kujamu evidensi yange, basobolo kwe moto kanusa sure milioni atano. But we are fighting corruption. Nze ntia. Ze natia daba boyi. Natia. Kati weba kwa atinde muze Brian. Kati ologwe. Kati ologwe. Tu sirise. Abantu watulibu. No geza ko kudde no gendo kutunuleri. Nze ni kakesa siku manyi na kumanya. Mpulira kakenso bo kesesa wo bo kola chichi. I don't know you. But please, nkusaba. Leave me alone. I've watched you. Kuvada. Nenga siku wabudde. Kumanga nalaba angatoli imu makuru kuwabudde. The way you earn your money. Ozija musayo omuntu yena inanyigirizo omuntu okumujja mu sente toba muntu omuntu yena nga you are an hypocrite ogwe wababanno obanonya mu sente mu mbeera eno kati mbuna mwembu nina bosi wange bala tola 10 ziba tezigenda kukola milioni 3 tezina tezigenda kuyamba kwa size wanuna. If you are to blackmail blackmailing de million dollars. Muve kuba ntunga okokolo mulimu ogenda guva mu. Tusi kulemera ku bantu kubeera okwo. So you expected me to look for you, young man. Nedda sijja kunonya yongera ye ebirala. Byonna by'olina.
Muve ku bantu. Nze nkugambye tolina na bantu be nina. Tokola oludde ku internet. Olache bayita brand. Olya omulya omulemedde mulemera bulemezi ku bantu. Tobalina. Muli doko. Chovola waka na kasajja. Kapenge kabatwala. Kasajja kabera ku bintu bya nsoka. Kabera ku minamu ate kadda mu bintu bya kiyayi ku down. Si anko penge ngatimbye bintu bitali mu magezi ngalemera ku bantu. Bugundu aliyao watu. Lwaki olimira ku muntu kiki tomanyi. Oba nywa nabo twasibitegeera. Abantu batusobidde bannange. Tusobidde kugamba tetubitegeera. Mukulu president w'eggwanga Muzeyi, president Yoweri Kaguta Museveni. Nange ndi citizen Muzeyi. Naye osajja bunga bandi bubi. Nze nakujjako engalo Muzeyi ne mbakulekera. Nenzira mu byange nze ndi mu birala eno ndi mabubuka bannange ndi mbirala. Isije ntunudde. Nafirwa mwana tasula ku malwalo nafirwa. Nafirwa. Nenga miaka kijino gye mukulipolinga. Era example kyeno. Obusente mbulese bugendedde mu manko etu. Nasirika. Nembera yo. Nenguma. Neatera abasajja bandi bubi. Sibu mukuru nedda. Oba kwogera bwenti obe naba treason nga kumacha CKS simanyi naye nze nkubulidde nze njogedde. Mwa tugamba tuyina eddembe ly'okwogera ye freedom of speech. Akantu ke nagambye akennakwe ennyezo n'engambo kati wasigadde ssatu natandikidde ku lwa birthday. Ho! Birthday kwa baba balabanga gwa balinyidde mu mugaati. Ngenda badde ngenda kukola byange. Siti zange. Oba ntunze kataka, oba ntunze chine mpako wa na Uganda byange, byetunda byange. Na jeba beka nze wa baringa wa uli deradu. Papa yu nubu fana nyifana nyisimanya wati simanya. Bali babu bulio kwa bali ya bana baba timbi. Nse singabe saga na kubafu mabambi. Oze nalima nyo ine dini na ito inana dini. You don't have. Ate zara ye mkazi ya bibye. Neze nalima nyintyo orine dini. Ate kafuko it's too worse. Banange mubiringa ne credibility. Olumu mujagenda mukole ebintu nga tebitegeerekese bulungi. Tekijja kutambula bulungi. Naye ebyo byo byaba mafia. Ebyo byo. Ebya stera tebiri awo. Ajja kwe verifying era ajja kukola ki. Ajja agenda ajja kweyogera ko nga ye. Ne yeze ekinnuma kati sawa zino lwaki njogera byenjogera. Impa abasajja baagala ku oba kunkola ki. Nze ndaba mu kifo ky'okuddaawo okumbonyaabonya obubonyaabonya okunkola biki. Mu nzite busi ekyo kigwe. Nze kimanyi obulamu bwange lwenkwesa lwe lukya. Mu abantu ab'oku Facebook. Bafani bange bachali bange lwenkwesa lwembala byempita mu bingi. If you are there you think ti Brian aba asirise n'ogwa ku muntu simanya wakola kikale bwemba nagwamu enjovu enjovu bwefa sirimu teyenkana kamyu nze ndi njovu bwemba nafa sisobola kwenkana kamyu. I'm passing through a lot of hard time. Bakutisa tisa ne kino akati simanya kiri simanya bijibiji banange nga negezeza ko kwe wala abantu avande ayo Ndio mulete wanu mnyumba. Nikubanga ndi kulive view yangu Yesu. Ukitegera. Bandi bubi.
baje barabe chichi gena maso bibasi ndisi asina buzibu nze ni mugumu ndi solid ye open chumzo wechidili wangu Muganda wange bintu binamba dengeza ako kubanti ntereze mbera na yate abantu bagala kuteeka uchi mbera abantu bagala kunteeka ko mbera na ye I know asitamba bulideko last time what they did bagamba babuzabuzanga ba supporter bangati mugena yo twa baba bayino kumulaba titaina bantu olio msajja ategere and I don't need to kudda ku kintu kya bantu ekintu kya bantu nzenze bantu ze na ground nina abantu banga abantegera nze nkugambe wali abantu abamatso obudde ku Facebook kuno tasobola nakufuna bantu tasobola nakufuna bantu bitano She's going to talk. Aba nyonyole. Bichibi aba dajja itamu. Ne baba debajja kubamu subiza. Nefe tuwabitu wala laisi. Ngate muli. Tuwabitu wala laisi. Yonabi yonabi babi tambuze yon. Ne babi kola wajine. Zene ngamba. Okay. It's okay. Ha? Nehembu zempuri da mfaba nange. Ndiku sigiri ndo ye nyini. Ah. Ndi kusigiri ye nyini bobo manye sigiri. E sigiri ye nyini nyini nyini. Era muino okumbeerera obannange. Ngabe ngene njogera enaku zino kwebirira muino okumbeerera nzi mpulira ntya. O uliroli no ulirono. O uliroli bannange. Eranze mtu omu. Nedda. No. Kino kisusse munzibye. Ate era sebo mumeze era mulumi n'okuluma. Baganda bange. Ngera bongait munaba na Uganda abamwate sibabi sibonna bambi kati olaba kanu kengambe kinagaiti ngenda kuyamba mwao kaba soru tabalaba nganza agendo babali nyira mu chichi nenze bine bintu nabitandika te bide tewali ngati wali ngambi nakungamba ne bafa Bauli da bafa. Bauli da bafi da dala. Kugamba ye president wa ba president ba mfula kaduka. Kudda okutwala yo bigambo bitali yo gundi akoze bwati gundi simanya agenda kola chi gundi agenda kutuswaza simanya bichibichi. No, that you are ingiri. Yes. Say that. Django, you get a corner and do I know? Baba Gwenyare, no batulem. Babodi de mbera, jetuze tuitamu, jetutandiki de. Nebi ntunga webize bijabi kutambulira. Banangi, wendi, nze nchari wo, nuna hika haba kwa timu.
Mjie baleko. Yeah, sorry I've been sleeping. Sorry about my puffy eyes. Yeah. I just had a celebration ya mani, so yeah. Celebration ya de amani, ya de amani. Abamani batubindeko abatamani Peter Steele ananda ula. Olivia, alas, Stella, please clear your brain's name. Let the girl talk, man. We want to go to Marira Budde. I'm as many people, but. Okay. Yeah, sorry about that. Sorry, I've been sleeping all day. We had a very big party yesterday. It was a big celebration. My boss was born yesterday. Bantu energy stay da. Bantu energy banu. Yeah, niba energy guy. Okay. I'm okay, how are you? Prince Harun, I'm okay, how are you? Talk about the video, Stella, we are listening. Madame, still young, to me, denyo, Madame Seku. So sorry, Turikuchigo, Stella, why are you? We are seeing you are crying now. What, Stella, bring Brian to Magere, Obi, forgive me. I'm Ganda and Golio Tian. This girl will cause you troubles if you don't work it out well, madam. Okay, as you can see, I'm here to clarify the air. I'm okay, I'm well. Those videos were made a long time ago. They were made a long, long time ago. Yeah, so people are just bringing them back right now. So, Bambi, thank you, Prince Aruna. Yeah, that video was made a long time ago. There are some issues that are going on right now. But abantu bagezaako okunkozesa. But at the moment, Balabanga Sibawa Bibagade, so they are trying to bring out all those videos. But those videos are very, very old. Very, very old. I'm alive and kicking. Just that yesterday we had a big party. Yeah, so the video is available right now. But I'm very, very fine. They no matter what to take our and see we are. Vakubantu Seku wafi. Eh, Madame Seku wendi ndi bulungi, batumi denya bamanyi mbalaba. Yeah, those are people that are trying to bring us down, you know. Zingabwe mbagamba, okay, I'm here to clarify this issue. Those videos were made a long time ago. I was under duress. I made those videos that are leaking right now. But I'm safe, I'm sound, I'm where I'm supposed to be, I'm working, I'm doing my job very, very well. We were working tirelessly, we were trying to celebrate our boss's birthday. We were just having a good time yesterday, but I don't know where all this came from out of the blue. Still, we're gonna feel I'm feeling with the boss. Asha, you don't know me. Tomani mkwano, tomani, neze chingendo bagambanti. Omusajjono, akubiddwa bantu banji, nga bayise mu bantu abamuli okumpi, nze omu ku bantu gwe bayisemu. Era esaawa eno. I actually made those videos, if I can remember, it was about 4 to 5 months ago.
long time ago. A long, long time ago. And I was forced to do it because I was given empty promises. And I believed them. And with time, I'm going to disclose their names. But for a moment, just to keep myself safe, I'm not going to say anything. Those videos were old. And I'm safe. Brian White is not a kidnapper. Because if he was a kidnapper, I wouldn't be able to go see my family. I wouldn't be on social media. On my social media platform. So he's not a kidnapper or anything. Njamu bagamba with time. Right now, my life is more important. Nienze njamu bagamba when I'm safe and secure. Njamu bagamba. Yeah, but zionzo naziba biba bikonde bive yumba mafia na ye. Tetubiti denyo. That's mini yegui mufere. Siri mufere. Did you report those goons who first you? Enda balo opera mujabalaba with time. Then ani manyi babivanako. Ali manyi babivanako olokubanga na gano kola yali bagala nga manyi babivanako baduka. Batia. So I'm even surprised nti abantu esawe no ribabijayo. Hashtag. Yes, in the movie. Yes, I did it those days in the movie. And I apologize for that. Naye. Abamanyi bamanyi. Mishtegera. So I'm not here to apologize. I'm not here to set, but I'm just here to set the record straight. I'm safe and sound. Sina buzibu. Ebyo nabikadde. Babikomya obukomi. Abagezaako okunnenya lya mukama wange. That's it. Era amanya. Zengo omuntu nja kuvaayo ng'ogere nga sitidde. Kitegeera. Brian, abantu bakwetaaga. Yeah. Abantu bangi. Kasukaali keeko. Simanyi oba tukwongeremu. Ngenda bagamba bana abantu bameggane baluma. Bahati, there is no snake in the house. Bahati, waliwo muntu kankunyonyolemu ekintu kino because olwaleero kambawo ekyokuyiga. Buli lw'otuuka kati kambabuulire biki ebintu ebisinga okunkubisa. Biki ebintu ebisinga okunkubisa nga n'abantu benkolagana nabo mulina basasira. Nze waliwo project eyo gye nasooka okutuukako eyali ekyusa abavubuka abanywi b'enjaga abo ababbi okubafuula abantu abalungi. Kati awo nakulietinga obuvuyo bungi abantu ne batandika okulaba ng'ate oba okutte ku kwegamba ku nsako yaabwe. Oshegera bulungi. Kati nina ebintu omuntu ono basobola okumukwata nga bwe banaakukwata nga bwe mukeera ku makya n'oteeka omuntu ku Facebook. Nti omuntu baamukutte ne bamukidnappinga ne bamubuzayo all over the sudden n'alabika. Ebintu bino nze baabingambako actually abawuliriza kasuku. Waliwo waliwo eyasooka n'okubyogera. N'agamba nti kira omwana nze nemba because I knew nali mbimanyi. Nee, I knew nti abasajja banvaako. It was of yesterday if you marked my words.
Nabuzi zanti akawunga abantu kebala abantu keka amanyi bwoba oliya gantu wawedde munna gwamu sisobola kagula oba obusawe bagamba nengabe nakumika nya abantu batide kuba bo bali bamanyi nti Brian bamuli nyako nagenda niye ndi said of mine sisubira nti ndi musiru nyonyonyo kutuka nga abantu bansubira abantu abana batambulira ku bugubi abakolera fa abantu ngaffe because people want us to put us down babira kugamba batuli muri banfira konze simaina chenakola uno si ekasi ya sose foundation iyo nayo nokugira abantu esirikiride yasirikirira they passed through everyone gubasobola nze nga namasimu ogenda okuulira amasimu gakubiro omuntu nakwate simu yo najiteka mu recorder musimanya ate wali recordings omukulembeze simanya nze mpise mu bintu byesasobola bagamba abanange bantu bange ba Facebook my fans mpise mu bintu byemutasobola kukiriza bemwinzo lowoza anti film it's not a movie ngenda ba postingira omuntu nga ali mu nyumba ngaze kunsalako busazi Neyenga nilachi security kati gwecho chivawa. Lakini mimi you say she looks miserable. Yes, omuntu waliwo ebintu ebakuteeka ko. Buli lwakubeba kuteeka mbintu omanyi waliwo omuntu akukwata konga wa amanyi. Kankubulire waneno kobani. Olaba ne president tasobola kuteeka muntu ku house arrest nga tayagadde yenga yachi Stella is the person eyebereddewo abadde ajja akola ebintu byengo omuntu yes jali ko ku life kakuna ategera bulungi Nemu mujja kuloza ati bino ebintu tebi existinga mu Uganda they really exist. Umuntu akukwata na kugamba obujulizi. Ochitegeera. Omuntu nakuteeka wakutadde mu kona nakukozesa byakukozesa Uganda wano webiri. Mwe baganda bangi. Mwe muloze bagamba nti sigiri yanjo kirabwerere. Kati bana abasajja de bafuna ba influencers nafuna kati oyo musajja simanya ika kati ngoyo e musajja atutte atadde ebintu oyo musajja bwoba tunudde mu video bwe kuvadda is trying to put me down kuvadda nizi simumanyi nza I respect buli muntu ali ebweru eyo muzira akasente kobo okola ka bills I respect abantu abali awo abanoonya akasente. Kasente kawo sika nanka. Ne lwaki onoonya akasente nga bano lwaki ate gwe obeera eyo. Bw'oba oyagala kudda wano radio weziri. Bw'oba oyagala kukola ku ma TV. Ofune credibility information. Ne tuli ku mbeera tufa moja fan base. Eriwa nze gai nina abantu. Njagala enkyogende ku live. Nzije obo ina abantu bano obo balina bano ne muli ku bantu mubafiira ko bufizi mudide ebisajja ebitalina makuka kibacho kibala mu bana abantu benna tekibalina sajja nfiira ko and I have a right to talk to you like this to address you the way I'm addressing you because nkuina ko evidence ngonjogera ko erine ku holi yangi Sos go sikutia. Sina na wengutia na wajiwoniza kunzi za mchisenge mba atenjo gede wengitisewo. Gwenda chimanya, nchori mulawe wange. No. God Mary, you say, but kake. No. Muni mwa abantu, I'm telling you, if you fall this guy, no nyele zake, every time ye muntu, abade biased with my work. But I don't know him. I don't know him. Nze omukuru namu batera bulungi nnyo ne muba wa bulungi nnyo mungalo zaabwe.
Neba antega chino, abye chino, atute chidi. Simanya asula abantu mukubo, simanya nabaka sukeri. Are you insane? Nula mu musajja omukulu ayimiridde mu kamera olw'okuba basasudde obusente. Mr. President, should you come in? This is impunity. Oh, you say I've been, but then I was masquerading. Zijaka abantu abawera simanya, emitu simanya abantu abawera chukumi sete simanya. Bwe banteka yo bameka abajja wali kugundi. Muni akono na bono nyimanya ga abantu. Mukunganya kunganya abantu, bajembo baswaza abantu. My dear. Mwe mukula temugenda kulaba, temugenda kulaba na kugulu mwe basajja mwe. Mwe. Kati gori kumiake jangu nzala buzazi neyo ulira nkuta. So what I was doing nani chikola straight from mutima. Manyi abantu bonna bonna mugeno omuntu ono mujja musalira omusango. Nenze kankukulire nkugambye Uganda we yatuuka. Bwe mba mulaba ku film. Yafuuka movie. Boba toli careful. Omuntu asobola kubula kawe eddakiika. Naye ng'abantu baavaamu okubavaamu. Ne security, this guy would expose everyone. But ne mugambye for what? Ne banaaba beeyongedde okujja ennyo. Tujja kubajjayo. Because nze ono musingako obukulu. Byenda byembirabye nze ne bwenfa ne munnange. Ono mwana w'abantu. Saagala muyingiza mu saga zaayo. Kubanga bino byonna okumutuukako balumbanze. They attacking me. Banoonya Brian. Mwe mulowooza lwaki siba na famire yange. Ne ku birthday wa birthday temuyina kaana kange ke mwalabye nti oba kiki. Si because nti oba mukazi gwe nina mubi oba kuki. No. Bana abantu bakutiisa n'abantu bonooga nze kambeere nze koba nfanfe byange. I'm living in fear. Gutekako omuntu otya ekintu olw'okuba mbu simanyi oyagala ssente. Mwe mulowooza ssente mugenda genda nazo. Ngezezzaako okwebalama neekubye side neekubye mpita mu kkumi n'emu eri abantu mbalekedde ekisaawe wa. Nini nayo banyumbyeyo. Baganda bange. Baganda bange. Nekyo ngenda bagamba. Amaaso g'Omuganda gali mu ngalo. Naye nze ndi mugumu. Kyonna kye munjagaliza. Bwabanga Katonda yentegeka gye yagamba gye njogendamu, ndyagenda. Njagenda. Ate nzaala n'abasoose. Mama, nakitegedde. Kati, ayagala kufaini. Ahege ya. Naita mukumi nemu. Ebintu ebyo sibirina. Mwe baganda bafa ku Facebook mwe mutugumyamu kodi mwe mutusesaamu. Kubanga osesezza
Banange nze kyengendo okubasaba sina bingi nnyo byengenda kwogera olwaleero ekitegeerekese kitegeerekese alina kyajjeemu akijjemu Good. Ama uli akaze nga simalungi gaye ga simalungi. Edda muganda wange nga bwe mbagambye njagala kumaliriza nga nebaza buli muntu abadde ku live eno nti obuzibu bwendi mukuyitamu mu bulaba naye ngadata kagenda kali baganda bange Katonda abankuumire atakuumira mpeera byonna byonna Katonda ya bigaba era ya bitwala naye I will remain strong and you pray for me. Adios.